Ku baraza ya sabiti eno obwakabaka bwa Buganda bwasomye embalirira ya buwumbi 2,057 ng'etambulira ku kwolesebwa okugamba nti Buganda okutojjera mu kitulo omutindo gw'embeera z'abantu mu bulamu bwabwe obwa bulijjo. Ekimera kino eky'emmwanyi kifuuse nnyo eky'ettunzi oluvannyuma lw'obwakabaka bwa Buganda okunnyikiza enteekateeka ey'emmwanyi terimba. Ebibala okuva mu kitongole ky'emmwanyi ekya Uganda Coffee Development Authority eby'omwaka 2023 biraga nti emirimu 60,000 gye gyatandikibwawo bw'ogeraageranya n'emirimu 10,000 egyaliwo mu mwaka gwa 2016. Kitegeeza nti mu myaka 8 emirimu 59 gye gitandikiddwawo. Enteekateeka ya mwanyi terimba yakavaamu emirimu 60,000 ku mirimu gino. Abasajja balinako emirimu 43,320 nga bye bitundu 67 ku buli 10, ate nga bo abakyala balinako emirimu 23,279 nga bye bitundu 33 ku buli 10. Abantu beeyongedde nnyo mukama wange okulima emmwanyi n'amatoke mu Buganda, era emirimu egitondeddwawo mu pulogulaamu ya mwanyi terimba okuva lwe yatandika mu mwaka gwa 2016. Mu nteekateeka eno emirimu gizze gigabanyizibwa bwe giti. Buganda erina abalimi b'emmwanyi obukadde 39,000 okuva mu maka 77,794. Ebibiina by'obwegasse ebitandikiddwawo 78 nga birina abalimi b'emmwanyi akakadde kalamba. Abakozi 13 bakola mu bibiina by'obwegasi, abakozi 12 bakola mu byuma ebisunsula emmwanyi, abakozi 8 bakola mu byuma ebipakira emmwanyi, abantu 70 be bakola mu byuma ebisiika n'okuteekateeka ezo ezigenda ku katale, nga n'abantu abawerera ddala 5 bakola maduuka agakaawa. Omugatte mu Buganda mulimu abafulumya emmwanyi ku katale akeebweru abawerera ddala 14. Obwavu, obunkuseere, poverty buyitawo n'okubeera puwa n'obufuuka omunkuseere obukulaba nga bukenderera ddala Bwakabaka. Wakati wa Julayi wa 2023 ne Juni wa 2024, kampuni y'Obwakabaka ey'emmwanyi terimba eyingiza ensimbi obuwumbi 309 okuva mu nsawo za kasemitwalo 208 mu 1523 ezaagulibwa. Emmwanyi Buganda esinga kuzitunda mu butale bwe yafuna mawanga okuli Libya, China, Algeria, Morocco, South Africa, Russia, UAE ne Estonia. Mu mwaka gw'ebyensimbi 2023-2024 Obwakabaka bwafunye obuwumbi 5 okuva mu kirime ky'emmwanyi. Mu mbalirira eyayanjuddwa, Obwakabaka busuubira okufuna ensimbi obuwumbi 2 okuva mu mmwanyi mu mwaka gw'ebyensimbi 2024-2025. Omuwanika wa Buganda ow'ekitiibwa Robert Waggwansibirwa yagambye nti bagenda kunnyikiza nnyo kaweefube ono okulaba nga buli muntu wa Buganda ava mu bwavu. Bbeeyi ebadde nnungi nnyo ey'emmwanyi, abantu bafunye emmwanyi, abantu beeyongera okulima emmwanyi, ng'oggyeeko okunywa omwenge n'okufuna banneeko, naye waliwo abataagala kulima ababba emmwanyi. Kuloopera mukama wange Katikkiro ne sipiika, waliwo abeera abantu basula misiri, balina embwa, balina obusaale, abalala balina n'emmundu, abalina yiike nnyingi. Abantu ba Buganda, nammwe mukoppe mufune endokwa musimbe zammwe, muleme kubba mmwanyi za bannammwe.